omusajja alina ssente naye omusajja tampa kyokka ate jjajja njagala kuweebwa. Oyagala kuweebwa? Ekyo kintu kyangu nnyo. Mwe mukalubya ensonga zino. Mwe mukalubya ng'omukazi afaana batulema okuweebwa. Nange simanyi. Olina kuweebwa. Njagala omusajja oyo abeere ng'akuwa buwi. Ompulira bulungi? Atunde ennyumba gy'alina akuwe. Atunde emmotoka gy'alina akuwe. Ekyo kyennyini buli walowooza ku nsonga ya ssente yonna ajje mu nsawo ng'akuwa buwi. Owulira? Ne sukulu alina ku baana. Alina abaana. Ne sukulu fiizi w'abaana ow'okutwala ku ssomero amukwata amukuwe. Balwale omusujja bakonzere tabatute mu ddwaliro nga ssente aziwaddemu. Banywe ebigajji bali omululuuza nga gwoli bulungi. Osobola obikolako ebigajji. Wano wazzo manyiwo. Bana natuuse. Akwata obukadde 5. Abuleeta abukusimbe. Omuweeke 10,000. Jjajja kisoboka ekyo. Banange natuuse. Kati ogenda kukola bwoti. Wano wootuuse nze ngaba ekikolo n'eddagala. Iye. Ogenda kunfunira eggi lya ggoonya. Kirya ggoonya? Ogenda kunfunira eggi lya ggoonya. Jjajja ggoonya. Eggi lya ggoonya eryo njagala libe nga libulako ennaku ezi okwalula. Naye ng'akaana akali munda kegenda okwalula kasajja ate ng'eriisa erya kkonofu. Jjajja kati nze ggoonya ngenda jjijjawa. Teweekalubirize bulamu obulamu weekalubirize gwe wekka. Ogenda kukola bwoti. Ogenda kunfunira miliyoni ezi. Ate ezo zaabali abakongozi abagenda okunoonya eggi lya ggoonya eryo. Jjajja miliyoni 2 toolako nnyingi. Ate kati bikulemye. Nedda kati kola bwoti jjajja ntoleraako kati we bimala okukola nzije nkuwe kuziriza agenda okumpa. Ate bo ngenda bannyonnyola kya bagenda okunoonya eggi. Ati nabeera bantu. Ninoonyezekeka kati genda olireete. Jjajja tonkalubya. Kati ati wompeera miliyoni 2 ezo nenzibawa ne mbatuma ne bagenda balinoonya. Jjajja bannaye miliyoni 2 ngenda zijjawa. Funa miliyoni 2. Tosalako yadde 10. Egwe jjajja olowooza byangu. Jjajja nsaliraako. Nze mukongozi. Halo? Mukwano gyebaleko. Banange ntomedde tufunye accident naye bandi bubi bagenda kunsiba emmotoka bagitwala nange bantwala mu kkomera nze banneesimanyi na kyakkola. Bansabye miliyoni 2 kati. Tusazeeko nansale. Banange. Muno. Gwe ssebo. Bano be muwa emmotoka nga tebamanyi kuzivuga muzibayigirizaawa. Emmotoka yange njagala miliyoni 2. Zani balina 2 kitundu. Yogera naye wuno saa kummanyiira nze. Banaye mukwano ndoza owulidde. Nedda kati banange nze siyingiranga kukomera. Ogenda ndo diyingira olwaleero. Nanti owulira mukwano nze nyamba bambi. Emmotoka bagitwala nange bantwala mukomera. Kale. Agenda ziteekako. Agambe kateekeko. Wadde okaabaki. Toli mukazi atoyiyiza. Yangu egirya ggoonya gaggwawo. Gaggwawo ina kwanguwa. Nino messages. Jjajja kati menya alanzi kuteereka. Teeka ku simu, teekako. Teeka ku simu yange. Nange. Ne jjajja bikole. Owange. Kati jjajja. Message nga sinagiraba. Nsindise. Ng'osindise 2 zo kati kuli zijjako. Tekuli zijjako era zaataddeko. Anti zigenda kubanjibwa nazo. Ne bannange bwe biba bikoze nja sasa. Ezino okubanjibwa. Kati genda abakongozi ngenda kubatuma. Kale jjajja. Yanza nnyo jjajja. Kale. Owange. Embaata zo zaatandika okubiika. Kale. Kikonyogo! Jangu kutumeke wa Saalongo. Yanguwa nkutume wa Saalongo. Uyagala kukola ki? Jjajja nti mbadde sirirabangako kati nze nandi excited yadde nyina ebizibu naye mbadde njagala nagambye libulako ennaku 2 yalule. Bwe yalulira wano.
Kwera gonye tulire wano. Naye no mulimu tegubadde mwangu akulire. Kati nene li muno nene nnyo. Mweri muno. Ennaku bbiri genda kubeera lula. Kati ngenda lituusa ntya genda. Ogenda kulituusa, genda kulikolyako emikolo, olituuse. Terina kye buzibu oyinza kutuusa. Gutogenda kufuna businga onalikozesa nga bwe mba nkugambye. Tolina buzibu bw'ogenda kusanga. Kati ogenda kukola bw'oti. Ejiino oliraba. Ejjajja. Ogenda kulikwata. Ogende mu sitenseni. Iye. Mu sitenseni. Ejjajja. Bw'otuuka mu sitenseni. Oliteekawo mpola. Olw'ensonga nti ggoonya ento ate ebeera nkambwe nnyo n'okusinga enkulu. Ebeera nkambwe nnyo. Jjajja kati abanaakeera nga lyaludde tebadde. Sibanonooza. Tobanonooza abo. Bizibu byoze okumala si byabalala. Tebinkwata ejjajja. Ojja genda okola ensobi, ojja kukiraba bw'onaakola ensobi. Ojja kukiraba. Ejja kukwatipa mu bulago. Jjajja naawe ontiisa ate nga ngenda nayo. Kati kanjikoleko emikolo tojja kulaba byekugambye. Tejja kubitukutuusako ebizibu obulidde. Jjajja. Njagala omusajja oyo asembere bino obukoddo bw'alina bwonna bumuwerako. Wabula onyamba bw'otuuka tulaga obukambwe. Njagala otuuke nsogera naawe njogera. Tulaga obukambwe bw'otuuka eyo. Onyamba okola by'olina okukola. Wabula singa akolamu ensobi yonna gw'omanyi. Jjajja naawe. Teekayo emikono gy'ebiri. Teekawo emikono owange. Teekawo emikono ebiri. Ng'ofukamidde. Oyagala ensonga yeggwe. Iye. Saagala weetiiti. Woo! Jjajja. Zinga bwoti. Yalula. Bwoti tegenda ku. Ogale bulake ennaku bbiri eyalule. Wayalula jjajja. Ennaku bbiri eyalule. Nze lukala tezinawera. Bwoti bw'ogenda okutambula. Bw'otuuka mu sitenseni. Oteekawo mpola. Oteekawo otya? Mpola. Eyalule. Egende okunoonyeza omusajja eno obugagga bwe bwonna bukuddire. Sente zonna egenda kuziyiga zibe nga ziddawo. Byonna byalina ebirungi byonna agenda kubikuwa nga tomukase. Maanyi gaggoonya eri omwo. Bweza jjajja. Maanyi gaggoonya eri omwo. Kati utambule. Situka katukutte wansi. Situka. Omusawo lino egirya mpadde okujja ku kire ekisajja ssente. Girya ggoonya. Angambye libulako ennaku ezi. Kirya ggoonya. Angambye libulako ennaku bbiri era kaggoonya mwekali. Ennaku bbiri okukola ki? Okwalula. Kyokka mulimu omwana. Mbuliri mu ggoonya nditwale mu masaŋŋanzira. Nditeekewo mpola. Olikola litya? Mu nnaku ezi libe nga lyaludde. Kati akaana ako katambule kanoonye oli omusajja atuwe ssente. Akaana kaggoonya. Nga kaaludde kagende kanoonye omusajja. Ate nga sibitegedde ebyo. Angambye nditeekewo mpola. Ssente zonkulu kandabiko. Mama ze leka teekawo bulungi naawe. Nina weraba kiki kyokka. Ate nkoze eki naawe? Mazima ddala omwana gwe oyina empisa embi. Nze mbadde ntya naawe akantu kayinza okubuuka mu gine. Kaggoonya kaliriddawo. Ngama kaggoonya yangambye kabulako ennaku bbiri okwalula. Okwalula ki naawe kati nga tekaliimu? Nange sikala. Lirino tulyasiza akaggoonya kaliridda wakati. Tabanga omusajja nfeze ssente $2,000,000. Wadde ssente mmeka? $2,000,000. $2,000,000 nga zaaki? Ngambye twetaaga ssente. Nga zaaki? Nga njagala tufune nnyingi. Twetaaga ssente nga wakutte $2,000,000 n'ozimuwa. Tezabadde ssente. Annange. Kati nkole ntya? Ate kati okola otya? Mwongere endala akwongere ejja eddala. Tolinayo omusirikale amperekere. Ekisajja kiddugavu kikambwe. Omusirikale nga waaki? Amperekereko omusabo. Abasirikale nga batya amasabo? Omukwate omuteke mu ssabo. Be bakyasinze nno okutya amasabo nze kankubuulire. Kati genda kukola ntya? Kwata ekkubo gende omusawo wo akuddize ssente zo. Naye musajja gwe. Omusajja akuwadde? Ampadde ki? Tewageze kukima ssente? Wabula neegendereza. Ate nkwegendereza ekyo. Nakutumye kugenda kufuna bugagga. Wampadde ki? Nakuwadde eggi. N'oŋŋamba otya? Nenkugamba nti eggi lirimu ggoonya. Okakasa lyabadde lya ggoonya. Okakasa lyabadde lya ggoonya. Eggi lyabadde lya ggoonya. Waŋŋambye otya? Nakugambye nti kwata eggi lino olitwale lya ggoonya oliteeke mu masaŋŋanzira.
Sali taddewo. Nelikola. Nekugamba n'oliteekawo. Nenkugamba nti munaku 2 ligenda kuba lyeyalula Gonya evemu egende kuyiga. Kati munaku 2 Gonya wangambye mweri. Era kato. Era bwe nalitaddewo ne lyeyalula. Walitaddewo ne lyeyalula. Nga woli. Era nga wendi nataddewo bulungi nga bwe wangamba ne lyeyalula. Nga salabye Mugonya. Bo wakoze ensobi. Ensobi eti. Nakugamba ko nti beerawo. Wabula negendereza. Kati singa wabaddewo Gonya nevaamu nekulya. Gwandibadde musango gwange. Nga eriwa. Mujjo muzinga yavudde mu. Agiteekamu. Ngeri ludda. Owange oyagala kuwakanya byenkola. Wabula sagala bintu byakukyakanya mpa sente zange. Nange mpa Gonya yange. Njagala Gonya yange. Ne musajja gotegeera bulungi. Nga wakisitegeera. Otegeera bulungi. Ate wakozedde ensobi, kubanga Gonya eyo eriiso erimu lyabadde ffu. Kati singa ebula. Basi byavaza naawe eriiso erimu lyabadde ffu walira byotya. Ejje lyabadde lyazinze nga liri munda gwalibika. Gundi gwe njagala Gonya yange kati yabuze. Gonya liruddawo. Yabuze ogenda. Zano si kye bajjajja Gonya eriwa. We. Njagala sente. Ntabuka. Kikonyago. Leta sente ezo.